tusigaze dakika nga munana zoka. Tulabe. Ready? Kali. Hello. Wange. Nzeba mpita mukunja wa BTFM mu ndobeso wangambye nkukubireko wanu program sisimuka. Mukunja sala mukunja jebaleko. Kale nawe jebale. Kale nawe jebale. Kale sebe. Wangambye nkukubireko abadde olina kizibu ki? Nina ba wange. Bamuita Medi? Iye. Aha. Na ye Medi, akukutani nyazala wangi. Aha. Akukuta. Mbwa mkwala weru. Yala vika ya mfuni deo mkazi katiba kukuta mbwa mkwala weru. Hei. Wete babi kugambie nako? Ate bali ngambye nze nabyezuli denze kanzeka. Linda kubi nebimbitu kibajja kubulira. Kakati kwa papachi. Kibajja bandi badde bangamba. Medi yenyini yandi badde yangamba. Olina mu buzibu ne bao. Tetulina buzibu, tuba tetulina buzibu. Hey. Ewo buzibu gula kabuli kunyazala wanga. Na ita amufu ni omukazi omulala. Ye nyazala wo olina onaye obuzibu. Simu inako buzibu. Hey. Lalo tuwe la batuwe buzabu unji netutula nitumina noku nyumia na ye mpuri ya baku kuta. Hey. Ne simu jiwampade yani? Ye simu ya nyazala wange. Katuwa gatuwa gire ni nyazala. Hey. Banange. Kali, bera ko. Kali. Esimo juulira. Juulira sebo. Mama Medi. Alo. Mama Medi. Wange sebo. Jebale konyabo. Kale tata. Kakati obadde okyali waka oba watambudde. Nkyali waka tata. Kakati Medi afunye obuzibu. Mukama Katonda. Emotoka ekubye boda. Boda negenda abadde atambula bwati nga kuka pavement. Boda nemukubirayo ate emotoka boda jekubye yemutomeredde ka pavement. Mukama Katonda, ne mukazi omuntu aliwo n'akakazi kano. Bannange. Owange yabeera mu ntalo buli kiseera. Bakayo bakakazi. Bannange. Kati tukajja n'ekirani kano. Kakazi kali wate. Sanandu. Kino sa kivao, kino nga tidao. Sanandu. Mama. Mama. Wani sebo. Kakazi chate. Mena ya kakazi kali nechirani. Mwana ndovuli chafu atako. Kusa kine dinera kabili nyemo. Ate biliwa. Kala tuwamu ndasolo gende weru ngame, nisama gure. Banange chizibu nyo, kubango kumu yola yola, okumu sanga no obuta musanga. Banange, Kuna yaka kazi kani, obwa mutari kawona. Uma, ola ka esirani waka atijia konso waka atijia wa. Banange, kati usabo mwana angali wa. Andi nange simanyi bulungi ono ya manyiko yogera kono ono uyo. Ani tata. Mama wabadoroza sivi tegele mukukuta ntino mutwala weru. Nabi tegedo ya gara muku nilaka kazi kumugende weru. Kale kaswawebo ana agenda. So vola baba nango kusanga nyazaro sanga amalalo. Koma ani inagendo sanga aganyoko sombavu. Awe tutu shekati. Omundu. Awe tutu